Ah, ah, oba saawa mmeka ah, n'obudde bwagenze dda bannange owange gwe galebera galebera owange galebera anti badde nsiimula nju anti nkuyita emirundi emeka nsonyiwe anti badde nsiimula nju ye banaye oba kino nakijjawa siba yabadde ne bba wange nedda anti obadde nkuyita tojja anti badde nsiimula anti nendikwana ne bba wange nze kankubulireko ekintu kimu nze omusajja sikola ki simugabana olaba kazibwa embwa ensajja eziri wano saagala ozesemeze nazesembereza nze ku kintu ekyetibwa kisajja nze nina ebbuba sigabana ki sigabana musajja okiwulira ye simanyi wa amazadde okufumba mbadde maliriza okusimula ennyumba kankubulirako ekintu kimu njagala ovu wano ogende okole ki ogende ofumbe Owulira kyekugamba mutwe guno? Ye anti, ye anti eh? ngafumba, ngenda fumba. Owulira bulungi? Mpulira anti. Saagala otandika okundabamu bituli. Nze ku kiro kyo kiwa omusajja akola ki? Saba ndoosa owereza bange message ku WhatsApp. Nedda anti, nze WhatsApp simumanyi. Nze nva eri waffe Budera simanyi wa musaapu. Okiyisa otya? Nva eri Budera simanyi wa musaapu simumanyi. Kati kankubuulireko kintu kimu. Ye anti. Toweesembereza nze musajja. Ye anti. Okiwulira nze sigaba naki? Musajja. Sigaba na musajja. Ye anti. Okiwulira? Nabazibamba zaabano nkugambye ki embwa eh, waliwo enkazi n'ensajja. Ye anti. Era oba ofumbye. Ye anti. Emmere nejja ey'embwa. Ye anti. Gabula nkazi zokka ensajja zeesonyiwe. Ye anti. Olaba nze mbubira ne buli kitonde ekiyitibwa ekisajja nkibubira. Okiwulira kyekugamba? Mpitako ogende ofumbe. Nefumbe anti. Neze wasamu wa musapu gwogambye simumanyi wa musapu abeera wa. Tondaba mu kamwa. Yo obedde eno essimu evuga. Sibutegeera butegeezi. Sharon, I miss you. Iye! Baby, wanyumidde? Kiki kino? Ono omusajja yatandika ddi obwenzi? Yatandika ddi obwenzi? Anguddeko agannyabo. Taata Bini! Taata Bini! Wangi baby wange. Obanga tata Bini. Wangi baby. Ugamba otya? Tokyawulira. Obusungu nga bungi. Bwe. Ate ate nkwatira ki kati? Biki bino? Biki ebyo by'oŋŋamba kati biki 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 by'oŋŋamba? Biki bino? Nina bunswaza. Nze nga bano omusajja. Omukozi wagira wano n'ansanga ng'onkutte naawe. Ani ono? Ani ate? Sharoni. Baby I love you. Sharon yani muganda wo. Baby nakunyumidde. Wa ebyekiro byonna byonna kwegamba. Eno simu yange. Kwegamba mu bwenzi osusse. Ani akugambye obikule message zange? Kati kankubuulire ggwe ssebo. Sharon yani. Tulina omuntu, tulina omuwala wano wasanga ng'onkutta amatu naawe. Kambuulira Sharon yani. Tukulabe Sharon yasindise message zino. Sharon yani. Eno simu ye yange. Sharon yani. Naate sinze yamusindikidde alayika ye yasindise. Kati nno ondaba. Ondaba. Nkulaba. Wanjijawa. Kidera. Nze omwana w'ekidera nze sigaba na musajja. Kati ate ani agambye nti omugabanye leka nkulage. Eno message eno ya Sharon. Eno yiyo. N'omugira n'omugamba baby I miss you. Leka nkubuulire. Eno message si yange. Gwe handwriting ola eno message ya Isima. Eno handwriting si yange ya Isima. Owulidde.